oli mukama empologoma ya Yuda, sebo kabite tewali yagwenkana. Tata oli mukama empologoma ya Yuda, sebo mukama tewali yagwenkana. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo mukama tewali yagwenkana. Tata tewali yagwenkana, mukama tewali yagwenkana. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo kabite tewali yagwenkana gwe. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo mukama tewali yagwenkana. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo kabite tewali yagwenkana. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo mukama tewali yagwenkana. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo kabite tewali yalinga gwe. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo mukama tewali yagwenkana. Tata tewali yagwenkana, mukama tewali yalinga gwe. Osinga abasajja b'ebbeeyi, osinga emirimu egy'ebbeeyi, osinga abakyala b'amaaso, osinga abakyala b'obubina. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo mukama tewali yagwenkana. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo mukama tewali yagwenkana. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo mukama tewali yalinga gwe. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo mukama tewali yagwenkana. Tewali yagwenkana, tewali yagwenkana. Tewali yagwenkana, mukama tewali yalinga gwe. Osinga abaana betwagala, osinga ennyumba ez'aggoloofa, tewali yagwenkana. Mukama gwe tewali yagwenkana, tewali yagwenkana. Yesu tewali yagwenkana, tewali yalinga gwe. Tewali yagwenkana. Nga bwe tusinza owooluganda osobola okubeerako gw'osha yalingira omugambe nti no Sister Rosette atandise. Haleluya. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo mukama tewali yagwenkana. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo mukama tewali yagwenkana. Tata oli mukama empologoma ya Yuda, sebo kabite tewali yalinga gwe. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo mukama tewali yagwenkana. Tata tewali yagwenkana, mukama gwe tewali yalinga gwe. Osinga esente zetwagala, tewali yalinga gwe. Mukama gwe tewali yalinga gwe. Yesu tewali yagwenkana. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo mukama tewali yagwenkana. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo kabite tewali yagwenkana. Haleluya. Mukama yebazibwa abooluganda, musiibye mutya, mugamba mutya, kansubire muli bulungi nnyo nga nange bwendi obulungi. Haleluya. Amanya n'eddoboozi ndi Rosette Nakazibwe nga bulijjo mu nnyumba sitambudde nzekka, ndina omwoyo wa Mukama. Haleluya. Kankusabe obeereko gw'osha yalingira omugambe nti tuli ku live yaffe amanya gali mu kigambo kya Mukama. Haleluya. N'olw'ensonga eyo obeerako gw'osha yalingira tusobole okugulawo essala ya saavisi yaffe nga tugenda mu maaso. Haleluya. Beerako gw'oyita afuna ekitabo, peeni yo ne bayibuli yo. Mukama ffe yeebazibwe. Katusuubire okuva gye twatandikira yonna yonna wategeka dda peeni, wategeka dda bayibuli yo obanga wali togiyina. Haleluya. Kale n'olw'ensonga eyo baako gw'otemyako gw'osha yalingira naye abeereko tuleme kweyagaliza ffekka na ffekka. Haleluya. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo mukama tewali yagwenkana. Oli mukama empologoma ya Yuda, sebo kabite tewali yagwenkana. Tata oli mukama empologoma ya Yuda, sebo mukama tewali yalinga gwe. Oli mukama
mukama empologoma ya Yuda, ssebo mukama tewali yakwenkana. Haleluya. Kansubire nti weetegese abaana batazuza wansi tugenda kusomera wamu ffenna. Haleluya. Olunaku olwaleero nze n'omwoyo wa Mukama tuzza okwogerako gye muli ku mulamwa gwaffe ogugamba nti okwekkiriranya. Haleluya. Okwekkiriranya kubanga abooluganda ffenna tukimanyi nti nno okwekkiriranya kintu si kirungi nnyo. N'olw'ensonga eyo tuze tukyogereko tulabe nga tufuna engeri gye tukikyusaamu tusobole okutambulira mu makubo amalungi. Haleluya. Kale n'olw'ensonga eyo weewombeke tusobole okugulawo n'essaala yaffe nga tugenda mu saavisi yaffe. Haleluya. Katonda kitaffe omuyinza w'ebintu byonna, nkugulumiza kabaka bakabaka, Katonda omuyinza w'ebintu byonna, nkwebaza Katonda atenkanika gwe kabaka bakabaka ayaliwo mu ntandikwa era kati bw'oli ate era olibaawo. Taata ne saavisi ya leero ngitadde mu maaso go Katonda asinga bakatonda, leka okubeerawo kukubeere muffe Mukama. Kowoola omwoyo wa Mukama Katonda asinga bakatonda, jangu otwale saavisi eno mu maaso go, leka ekisaawe kibeere, jangu oyogere n'abantu, leka nnyini kigambo kino gwe wakireetedde asobole okukitambuliramu ate era akikoleremu ate era nywezebwemu akyuke. Tukowoola obulungi bwo, tukowoola ekisa kyo, leka tusazamu buli pulaani ya mulabe ebadde etegese okuwugula abaana bo wakati nga tuweereza, lekenga tugisaza mu linnya erya Yesu. Egyo emyoyo gibawugulawugula, oli n'abeera nga ali focused ku njiri, naye esimu ne zimuvugira ne girlfriend atalina kyamugasa n'amukola ki n'atandika omuweereza bu message. Tusazaamu ago amasimu agatalina kigagasa mu linnya erya Yesu. Tukowoola omwoyo w'obukakkamu n'okwewaayo tusobole okunywerera ku kigambo kya Mukama. Leka tusobole okuyiga wakati nga tuyiga, leka ekigambo kino tukinywereremu ate era tukitambuliremu tusobole okubeera nga tukuza omuntu waffe ow'omunda. Byonna tubisaba nga tuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu, tusabidde n'okwebaza. Fenna ne tugamba nti amina. Abooluganda leero omulamwa gwaffe guli compromise, the spirit of compromise. Hallelujah. Tugendako mu kitabo kyaffe. Tugenda kutandika mu kitabo kyaffe ekya Luka 4:5. Luka 4:5 Luka 4 okuva ku nnyiriri olwokutaano okutuuka ku lw'omunaana. Haleluya. Alright. Luka 4 okuva ku lunyiriri olwokutaano lugamba nti n'amulinnyisa n'amulaga obwakabaka bwonna obw'omu nsi mu kaseera katono. Setaani n'amugamba nti n'akuwa ggwe obuyinza buno bwonna n'ekitiibwa kyamu kubanga naweebwa nze era ngabira buli gwe njagala. Haleluya. Kale bw'ononsinza mu maaso gange buno bwonna bunaaba bubwo. Yesu n'amuddamu n'amugamba nti kyawandiikibwa nti osinzanga Katonda omu yekka. Haleluya. Abooluganda, singa buli we tuba tusoma, bwe tubanga engeri nze gye nsomye mu lunyiriri luno okuva ku lunyiriri olwokutaano mpaka ku lw'omunaana, bw'oba otusomamu kiki ekyokuyiga, ofunamu kyakuyiga ki? Sitaani bakulaga wano nti sitaani talina gwatya. Haleluya. Sitaani talina gwatya. Buli omu amukema. Bw'aba nga yasobola okukema Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, means that naawe takutya. Naye kiri gye tuli, brother Andrew tukwaniriza, Mukama akuwa omukisa, beerako g'osheyalingira naye asobola otwegattako. Bw'aba sitaani asobola okukema Yesu omwana wa Katonda omulamu, ate ffe baani? Naye ffe omulimu gwaffe tuyina kuva ku kibi ekyo. Tuyina kumanya nti no ddala ono sitaani. Naye abooluganda tuyitiridde nnyo okwekkiriranya, n'olaba ekintu nga kibi n'ogenda mu maaso nakyo n'okikola. Okugeza tugenda ne tulaba ebintu ebimu, kati kankuwa ekyokulabirako. Nti kale olina byogoba, nti oba kale olina Mariyo gy'otisse. Katugambe bwe bityo. Naye oli okuyisizaawo n'akugamba nti olina okumpaayo kyompaddeyo. Haleluya. Olina okumpaayo kyompaddeyo. Obooluganda okimanyi bulungi nnyo nti Katonda waffe n'omwoyo wa Mukama ne Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu gwe tugoberera tayagalira ddala kigambo kye bayita nguzi. Naye ffe twekkiriranya n'owaayo enguzi ggola okubanga oyagala ebintu byo bikole ki? Biyitemu. Y'ensonga lwaki bwe tuwaayo enguzi eyo tutuuka n'okutunda ebintu byaffe nga tebitambula. Twekkiriranyiza. Naye wano Sitaani bwe yagambira Yesu nti nno nti nsinza nkuwa ebyobugagga byonna. Bano ebino ebyobugagga ebitumalamu byakuno ku nsi. Abooluganda, tulina okwekubako mu mitima gyaffe
ne tulabira ddala nti nno tulina okugoberera wano. Jjukira wano ku nsi tulina kulya 10 ne mu ggulu bwe tutyo, so tetwagala ate wano ku nsi tubeere bulungi ate tutuuke mu ggulu nga tugenda mu geyeena. Haleluya. Bananga abooluganda, wano sitaani we yakemera Yesu n'amugamba nti nsinza nkuwa ebyobugagga bino byonna. Abaana b'abantu ennaku zino Yesu teyakikola, kubanga yakimanya nti osinza Katonda omu yekka era okolanga ki era omwagaliranga ddala. Haleluya. Naye abooluganda twekkiriranyiza nnyo. Osanga omuntu n'asaddako omwana we olw'okwagala ssente. Haleluya. Osanga omuntu n'awaayo omukyala we tikubanga yayagala bugagga. Nokola ensobi ng'ogimanyi nti kyokola kikyamu ne Katonda takikirizamu era takyagala ate era kimunyiiza. Naye gwe olw'okubanga oyagala owulira nti nno oyagala osanyusa omutima gwo n'ogenda mu maaso n'okikola. Abooluganda tulina okwegendereza mu ntambula yaffe yonna yonna. Haleluya. Kansuubira ontegeera. Tukkirireko mu Baluumi 14. Abaluumi 14 okuva ku 11 okuva ku 11 wagamba nti Abaluumi 14:11 agamba nti kubanga kyawandiikibwa nti nga bwendi omulamu bw'ayogera Mukama, buli vviivi lirinfukaamirira na buli lulimi lulyatula Katonda. Kale bwe kityo buli muntu muffe alibalirirwa omuwendo gwe yekka eri Katonda. Kale tulemenga okusalira bannaffe emisango nate ffekka na ffekka, obutaleeteranga waluganda kwesittaza oba nkonge. Haleluya. Waliwo olunyiri lw'ensinza okwagala okuva ku 11 ku 12 wagamba nti kanduddemu olwetegereze, kubanga kyawandiikibwa nti nga bwendi omulamu bw'ayogera Mukama, buli vviivi lirinfukaamirira. Abooluganda ddala okakasa evviivi lyo lyokaloka lifukaamirira Katonda omu yekka era omwana wa Katonda omulamu ng'osinza ng'osaba. Tugenze nnyo mu masabo tufukaamirira lubaale n'emisambwa ebitulusuzanga tutunula naye nga tukimanyi ne bakafaya waabyo, naye ne tuwekkiriranya ne tugenda mu maaso n'okukikola. Na buli lulimi lulyatula Katonda. Kale bwe kityo buli muntu muffe alibalirirwa omuwendo gwe yekka eri Katonda. Haleluya. Abooluganda, Yesu bw'addira wano ku ssaawa zino ddala kiki ekikubalirwako? Ku kyakutonza okujja ku nsi kiki ky'owaatandiseeko? Kwambala mini, kulega mabeere gabooze oba kusiba balansi, kusobola ssente z'abantu mu nsawo ng'obasala nsawo? Omanyi gwe buli omu njagala nkubuulire, maama we ne taata we baali bakuzaala okuleeta ku nsi, Katonda ye yakuleeta. Naye njagala nkubuulire owooluganda, Katonda ayina byagenda okubuuza bwe wali ojja mu nsi muno ekyakutonza, wakikola ate wakikola. Bameka b'obuulidde enjiri owooluganda? Sister Irene enkwaniriza nnyo muganda wange. Shareyingako tusobola n'okuŋŋaanya abala. Haleluya. Bameka b'obuulidde enjiri? Bameka b'okoledde obulungi? Bw'ofunye obugagga bwo wezizza weka oba ogabiddeko ku neighbor wo atalina? Nkubbirako. Bagenda kukubuuza ku nsi we twakutuma ku nsi wagenda kukola ki? Twakutonda, twakusindikira okukola kino ne kino ne kino ne kino. Ddala kiki kyowakola? Weekyekingire. Buli omu Katonda ayogera naye ate era n'akubuulira kiki kyekyakutondesa ku nsi era kiki ky'olina okukola. Naye olw'okubanga twekkiriranya, olw'okubanga Mukama agenda n'akulaga nti olina okubuulira enjiri, kale genda obuulire enjiri wali ku street. Noga ng'ani bandaba batya? Already okimanyi Katonda kiki agambye okukola. Naye olw'okubanga otyambwa okuswala n'oweerabira nti nno Katonda aba n'ensonga lwaki akugambye ekyo, alina omuntu we gw'ayagala okutaasa.
naye weerabidde nti omuntu oyo gwagenda gwayabadde akusindikira okutaasa singa azikirya n'ava mu bulamu bw'ensi eno n'agenda mu geyeena omusaayi gwe gubalibwa ku ggwe. Haleluya. Tugenda kwewaayo n'omutima gwaffe gwonna. Bana abalokole tukimanye nti ffe munnyo gwa nsi, ffe birungo bya nsi eno. Entambula yaffe ddala ddala ebikolwa byaffe eri abantu bitegeeza ki? Haleluya. Weewaawo n'omulaba agenda n'atukema n'ovaako waya n'okola ki, naye tulina okwewaayo ennyonyo n'okwekubiriza nti abandi okumpi. Omanyi abantu bo banyiiza, sitaani yabakozesa by the way. Omuntu nakola ekintu ogamba kino akoze kyaki, naye olw'okubanga tuli kyakulabirako eri abalala tulina okwefaako ffekka na ffekka. Ennyambala yeweesa Mukama ekitiibwa, enjogera yeweesa Mukama ekitiibwa. Obadde okimanyi nti omulokole yenna singa akola akantu, oba oli pasita oba toli pasita, naye olina kizuula nti oli mulokole n'okola just akantu bwe kati, agenda kubuuza naawe omulokole ekyo okikola, lwaki olowooza ayogera bw'ati? Trust me, ffe tuli kirungo, tuliwo kukyusa abantu nga bw'onoofumba enva n'oteekamu omunnyo n'oteekamu lweyiko n'okyusa kwegamba enva ne tusobola ofuna tesiti ennungi. Yeffe abalokole kyekyo ekyatutonza, kyekyo ekyatonza nze naawe tusobole okubeera omunnyo gw'ensi mu nsi eno. Haleluya. Owooluganda njagala okimanye oli kipande kya Yesu Kristo. Ebikolwa byo byonna bye bigenda okyusa oyo neighbor wo omulogo ng'ettabbo, bye bigenda okyusa oyo ayeefuula mukwano gwo naye nga si mukwano gwo. Ebikolwa byo byokka bye bigenda omukyusa, yeekube mu mutima. Mukyala gwo omufumbo, ebikolwa bye bigenda okyusa bbaawo asula ebweru obutata buli nnaku akomawo ku makya, naye ebikolwa byo akomyewo oli mulokole. Yes, oli mulokole, naye akomyewo weeyisizza otya? Haleluya. N'okuba abaana n'obavuma buli ssaawa, n'obavuma n'ebigambo ebinene munnange ebitayitibwa Mukama, ate ye bw'akyogera omwana naawe n'omuddako n'omukuba. Naye ebikolwa byo ku mizigo kw'osula awo biweesa Mukama ekitiibwa. Amazima ositula Bayibuli lunaku ng'ogenda okusaba ne bakulaba ng'ozizaawo gye bagamba banaayita omunsumbu wandi mu kusaba, naye bw'omaliriza osaba bw'oti ebikolwa byo biweesa Mukama ekitiibwa, bisitula ekitiibwa kye. Singa Katonda addira wano ku ssaawa zino n'asindika Yesu n'agamba kati genda obakime, amazima ddala ogenda oba osigala? Akawuzi kali Pastor Aida ke yayogerako kayitako. Kati olwaleero Bayibuli egamba Katonda tasindika kigambo ne kiddajjaali nga kyereere, wabula okujjako nga kikoze ekyo kyaba yakitumidde. Tugenda okuggwa mu maaso ga Mukama olunaku olwaleero, twenenye tuleke obubi bwaffe bwonna, buli omu nze naawe omanyi obubi bw'otambuliramu, ate era nange mmanyi obubi bwe mbadde ntambuliramu. Buli omu agenda kugwa ku viiviirye, yenenye ng'akabirira Mukama omusaasira ku lw'okwekkiriranya kw'abadde akola. Tugendeko mu Luka 17. Luka 17 okuva ku linnya olwokusatu. Luka 17 okuva ku linnya olwokusatu wagamba nti mwekuumenga muganda wo bw'ayonoonanga, omubuuliriranga, bwe yeenenyanga omusonyiwanga, era bw'akwonoonanga emirundi 7 ku lunaku olumu, era emirundi 7 n'akukyukira ng'agamba nti neenenyezza omusonyiwanga. Abatume abooluganda ekintu kino kinkwatako nnyo. Amazima ddala ddala bameka abooluganda mulokole ggwe wooli, sister oba brother gwe wenna andaba essaawa zino oba ampuliriza oba anandabe edda, bameka abakunyiizizza n'obasonyiwa? Bameka abakunyiizizza n'obasonyiwa? Naye ddala obadde okimanyi nti abalokole bangi tuva ewaka ne tugenda ku kyaki, naye nga obudde waka ng'obusungu wanyigidde omusajja, wanyigidde omwana yafunye olubuto, n'ogenda ku kyaki ng'olina obusungu, n'otuuka ku kyaki n'osooka osanyukamu awo, ebusungu n'obwerabira, bw'ofulumayo obusungu bwo ne budda, n'oddayo ewaka n'ozzaako feesi yo. Abooluganda tulina okweddako akantu akatono nnyo bwe kati kaleme tutwala mu geyeena. Tufubye nnyo
naye okufuba kwaffe kuleme kubeera kwa bwereere. Haleluya. Okufuba kwaffe kuleme kubeera kwa bwereere. Omuntu wakola ekintu kyesonyiwa ate kyerabire, so si kumwesonyiwa akukoze ekintu, naye musonyire ddala okuva ku ntobo y'omutima gwo. Waliwo ebizibu ebyokusonyikika, naye bw'olowoozaamu ge yeena njagala nkubulyeko owooluganda. Ogenda kugaana okusonyiwa oyo akupasuddeko omusajja wo nga babadde bagenda kwanjula. Ogenda ofiire awo, ogenda ofe. Ovudde mabega wenna osaba, weenenya, weekola ki, wenna weetukuza ku lunaku lumu bwe luti mu ddakiika ntono nnyo bwetu, n'okizuula nti mukwano gwo akwagalira omusajja. N'otabasonyiirayo, n'okutuka n'ofiira awo. Biri byonna by'obadde osaba, by'obadde osiiba, by'obadde osiga, by'obadde okola ki, biba bifiiridde bwereere. Naye nga lwaki? Tuyige okusonyiwa mangu, tukimanye nti bw'oba ku ssaawa eno emu ossa, manya waliwo essaawa emu oyinza obutasobola kussa. Tubeere nga twetegekera akadde ako. Tuyige okwewaayo ffenga naffe katusonyiwe abo bonna abatusobya. Omwana afuna olubuto wano, omuzadde n'amubikka emiggo n'atamanya nti ekyo ekyamufunisizza omwana olubuto tekiva ku mwana, kiva ku sayidi eyiyo oba eya kitaawe. Banaye bazadde bannange, tweweeyo ffenna ffenna tugwe ku vivi tukaabirire Mukama. Tulekerawo okukola obubi, naye obubi bunyiiza Mukama, bukyayise butugobako omwoyo wa Mukama. Twayongerayo. Olwokutaano lugamba nti abatume ne bagamba Mukama waffe nti otwongereko okukkiriza. Mukama waffe n'abagamba nti singa mulina okukkiriza okutono nga kaweke ka kalidaali, mwandigambye omusikamini guno nti siguka osimbibwe mu nnyanja, era gwandibawulidde. Haleluya. Abooluganda, okukkiriza kwo kukutwala kuyimiridde kutya. Mu wiiki eyo tubadde tusomanga mu Good Morning Holy Spirit, tubadde waliwo olunaku twasabirako ku kukkiriza kwaffe. Haleluya. Naye njagala kubuuza, okukkiriza kwo kuyimiridde kutya? Ddala weewaddeyo gwe nga gwe okkiriza nti kyosabye weewaawo kiruddewo okutuuka olunaku lumu kigenda tutuuka? Abaana abala tuyina ensobi emu gye tugenda tukola. Nolaba nga waluddewo okuwasibwa olwokubanga oli mumyufu nnyo, wamyuka nnyo, oyina akabinako, oyina entumbwe yo, oyina ebbeere lyo lireega lyonna ne ligenda eri buli omu n'omuyitako ng'akola ki, nga agudde amatu. Naye olwokubanga oluddewo ng'okwambala ekiteeteeyi ky'akadaali ekyo, noweekkiriranya n'ogenda noweefumbiza wekka. Bw'obanga wakale wafumbirwa dda nga obadde tonnamanya Yesu Kristo, ng'oba kale wali wakozesa dda abasajja ng'obadde tokimanya ekyo oba okitegeera ng'obadde tokimanyi, awo teguba musango. Naye okwekkiriranya kitegeeza nti buli bw'obanga omanye ekituufu ate n'osigala ng'okikola. Haleluya. Okubeera ng'omanye ekintu ekituufu kyeki ate n'osigala ng'okola ekintu ekikyamu ky'oba ogenderako. Omanyi nti no Yesu Kristo tayagala kola ki? Katonda affe tayagala muzzaako, tayagala kusinza bikatonda, tayagala kusinza mukazi, tayagala kusinza kintu kyonna kyonna. Naye gwe era kyatayagala n'ogamba kangene ekikola nti Katonda aluddewo okumpa kino, aluddewo okumpa obufumbo, aluddewo okumpa omukyala, kati kangende neeyiyize n'ogenda ew'omusawo. Naye weerabidde nti ew'omusawo ogenzeeyo ng'oyagala kutase mu kizibu kimu, ogenda kujjayo bizibu byenkana ki? Haleluya. Ogenda kujjayo ebizibu byenkana ki? Mizimu emyeka gy'ogenda okusokoolayo. Y'ensonga lwaki abalokole tumaze emyaka miyitirivu mu bulokole naye nga tewali kikyukako. Walokoka osula mu muzigo gumu nga kateri gy'oyawuzaamu. Trust me, mu myaka 15 gy'omaze mu bulokole okyali mu muzigo gwe gumu, okyali awantu weewamu. Golooza Katonda ekyo kimusanyusa? Kiweesa Katonda ekitiibwa? Lwaki? Wekkiriranya nnyo. Okimanyi bulungi nnyo omusajja we agenze wali n'asala nsawo, sente ezo n'azireeta, n'otasobola kuva ku vivi kufukamira kugwegayirira musajja we ave ku kigambo kye bayita bubbi.
gwe n'okwata sente zo n'oteeka mu nsawo n'oli. Haleluya. Naye nga lwaki twekkiriranya ekyenkanidde awo? Okimanyi nti omuntu akitegeera bulungi nnyo nti ogenda mu ssabo kibi Katonda takyagalira ddala oba mwana wa Sitaani. Naye n'agamba kaŋŋendeyo ŋŋenda kwenenya. N'agenda mazima n'asiraanya munne. Atalina mukwano gwo nno mukwano gwo n'amukola ekintu ekikyamu. Abooluganda, bino ebintu byansi lwaki bitumalamu nnyo ekigenze ewala? Lwaki bitumalamu ebigenze ewala? Haleluya. Haleluya. Nze n'oba otonziramu manyi nti nno okitegedde. Mu mwezi guno ogwa Desemba gwe tugenda okuyingiramu abooluganda, mbadde nsaba wakati nga tuwulidde ekigambo kino tuve ku kwekkiriranya, tuleke obubi wakati nga tuyingira omwaka omujja tubeere nga ffenna tukyusiddwa. Omubi oleka obubiibu. Okimanyi bulungi nnyo okuula omusajja, abasajja abangi ennyo tekiwesa Mukama kitiibwa. Ddala ddala okola kyaki? Kuŋŋanya akatono k'olina, Katonda ajja kakuweeramu omukisa. Okimanyi bulungi nnyo Katonda tayagala kukozesa musajja genda ku musajja nga tannakuwasa. Naye gwe brother n'olyoka okanda omwana wa muno n'olyoka omukandakanda olw'okubanga oyagala okubikkula ku meter box ye. Ddala kiki ennyo ky'onoonya okwagala okututwaza mu geyeene ekyenkanidde awo? Babulaza nammwe mweddeko Sitaani aleme bakozesa. Bw'oba olaba ng'oli bubi nnyo ebintu mbiteekemu obwangu, mugende ku kyaki mugende ku musaayi babakebeza omusaayi, mugende ku kyaki babagatte ekintu kiggukewo. Naye gwe n'oyagala okucekinga meter box yono, n'oyagala okugenda mu meter box yono, n'oyagala okugenda mu meter box yono, naye ng'okimanyi bulungi nnyo Mukama takyagala. Katonda akolimira omuntu omwenzi, tayagalira ddala bwenzi. Ddala nga obala okuva mu bwenzi bwo n'ogenda ku kitundu ku kituuti n'oyimiriza n'otandika okusinza Mukama. Mukama Katonda wange. N'obeera ng'oli mulokole naye nga bakimanyi oli mulokole naye nga gwe toyisa akwana g'okkiriza. Ekisa bandi olina kingi weebale nnyo. Naye abooluganda, olw'okuba ng'oyagala okukwata essimu ey'ebbeeyi ekutunzeyo ekitiibwa kya Mukama, nga kiki ennyo olw'okuba ng'oyagala okwambala olugoye olupya olwakajja, ddala ofaaki? Kati olugoye lugenda kukera enkya lukaddiwe. Tuleke obubi abooluganda, tuleke obubi. Naye tuyitiridde okwonoona, tuyitiridde okukola ekibi nga tumanyi nti kibi. Bw'oba ng'olina ekintu ky'ogenda okukola ng'olya kibi n'owulira omutima nga gugamba nti ky'ogenda okukola kibi, minisita ti oyo Mwoyo wa Mukama akulabula. Bannange kyesonyiwe, weenenye mu kaseera ako ki ky'obadde ogenda okukola okiveeko. N'okimanyi omusajja gw'oliko omufumbo nga naawe Katonda alina owuwo gwe yakutegekera. Bw'oba nno tokitegedde ekyo kitegeerekeka. Naye n'okimanya bulungi nnyo omusajja mufumbo alina abaana bwe bwe bati, alina ne mukyala bwe bw'ati, mazima n'ogenda okumenya amaka g'abanno. Ddala ofaaki? Ofaaki? Olw'okubanga oluddewo okufumbirwa weerabidde nti Katonda akyakkamuliramu owuwo alina okukuwasa, amukamulamu amampaati gonna gonna, okwepanka, okugamba amawagali gonna gonna akyagamunuunamu agasse wansi. Okimanyi bulungi nti eriyo abasajja abakubi, eriyo abasajja abatagaba ssente, eriyo abasajja kwegamba ye nga teyeefiirayo ku mukazi tawa mukazi kitiibwa. Ebyo byonna ebikyamu ebimuliko Mukama akyabimunuunamu. Tubeeremu okugumiikiriza bannange. Olw'okubanga brother akugambye nkwagala nnyo n'agamba ngenda kukuwasa, naawe n'osalawo no meter box n'ogiteekayo ne bakwata. Aye, owooluganda kimanye ekyo okikoze okimanyi Katonda takyagala. Agenda buli kyokola kyonna kigenda kubalirirwako. Banaye tukolere eggulu. Tukolerere eggulu, tuleke bino ebyensi ebitumalamu obumazi. Ebyensi bitumaliramu bwereere.
Mazima abazadde bakuba abaana omwana afunye obuto muzadde n'amubikka emiggo Yesu kyakoze kiba kikyamu. Naye osobodde okufaayo ennyo kiki ekiva ku kintu ekyo? Lwaki akoze ekintu ekyo? Wakati nga tetunnalaba nsobi waki omusajja azadde ebweru. Sooka weekyekinga eggwe nga ggwe lwaki kibadde bwe kityo? Ebikolwa byaffe bitugabula nnyo mu bintu ebitali mu magezi. Tulekeraawo okwekkirira, tulekeraawo okwesaasiranga abooluganda. Haleluya. Tulekeraawo okwesaasiranga n'omanya ekintu kikyamu ky'okola. Olwokubanga tolina sente zakologa abanaye ne Katonda n'asaasira busaasizi. Zate abaana bange mbaliise eki. Bw'abanga yasobola okugabirya nabbi Eriya ku kagga gye yali. Gwe tasobola nnyo naawe okusingawo n'akuweereza oyo asobola okuleetera ekyokulya. Olabirawo ng'oli azze n'akukyalira. Banaye mbabuulireko tuve mu kwekkiriranya, tuleke obubi. Tuleke obubi abooluganda. Tuleke okwesaasira. Tuleke okwesaasira. Haleluya. Tuleke kigambo kwesasira. Oli mu kibi okimanyi kibi. Otunda omwenge okimanyi omwenge mubi. Naye nga gwe ddala ogenda mu maaso n'ogutunda ate oba toyina mulimu. Weerabidde nti Katonda owaffe ye Katonda alina buli kimu. Buli wonsi omanye ekituliisawo okufuna ebintu ebisinga bye tuba tusabidde tusaba bubi ate ne tusaba nga tubuusabuusa. Tweggyemu ekintu ky'okubuusabuusa. Njagala nkulye Katonda bw'akugamba nti nno Rose nkusumuludde, n'agamba Irene nkusumuludde, n'agamba Fiona nkusumuludde, n'agamba Andrew nkusumuludde, n'agamba Steven nkusumuludde. Buli kinoomu ali awo n'amugamba nti nno owooluganda nkusumuludde. Nywerera ku kigambo ekyo. Weewaawo oyinza okuyita mu mbeera ng'omulaba akulwanyisa. Nywerera mu kigambo ekyo. Lwaki obuusabuusa ekigambo kya Mukama ng'ate yayogedde? Embeera wejja kwegamba kinze Mukama yaŋŋamba yansumulula. Period. Sitaani oba omukubye. Naye banaye tugenda ne twekkiriranya, ne tukola ekikyamu, ne tunywerera mu bubi. Nze njagala okgenda mu ggulu. Amazima njagala Katonda wange abe proud of me. Njagala neenyumiririzeemu. Agambe nti mbutuufu Rose okinkoledde. Naye ate gwe owooluganda gw'oli otya, gw'oyagala ki? Nga twewaddeyo nga tusabye, nga tusiibye, nga tusize. N'okimanya bulungi nnyo nti Katonda bw'akuwadde omulimu, okimanyi bulungi nnyo ekibereberye tekigenda mu nsawo ekigenda kisweki forward ku chat. Naye zonna nga bazikuwadde olwokubanga bakubanja ennyumba, n'oga banaye Katonda n'asaasira busaasizi. N'ozikozesa ebyo by'oyagala olwokubanga okyalinawo ebizibu. Owooluganda. Neweerabira nti sitaani akuzibya amaaso olw'essente zaakulaze nti zonna nnyingi ekibereberye totegana kiwa. N'omanya bulungi nnyo ekimu eky'ekkumi teeka kirina okuva ku musaala gwo. Naye zonna nga bazikuwadde, n'ogenda n'ogula engatto emitwalo ameka, n'ogenda n'ogula buli kimu kyonna ky'oweetaaga eky'ebbeeyi. Naye ng'ekimu eky'ekkumi kikulemye okuggyako. Ekikuweesa enguzi kiki? Ng'okimanyi oli mulokole. Tukkirieko wano mu Koseya 7:14 tumalirize ne Saala sijja bafiirako. Mu Koseya 7:14 agamba nti so tebankaabidde na mutima gwabwe naye bawowogganira ku kitanda kyabwe, bakuŋŋaanira eŋŋano n'omwenge banjeemera. Haleluya. Kanduddemu olutegeere. Koseya 7:14 agamba nti so tebakaabidde na mutima gwabwe. Bw'obanga osaba eri Katonda osaba ku mumwa wano oba osaba na mutima gwo. Katonda jjukira atunuulira mutima, atunuulira kiri munda. Katonda atunuulira kiri munda. Brother Lucky nkwaniriza Rochi. Katonda atunuulira kiri munda. Bw'oba osaba ddala
osaba kiri kungulu oba osabya na mutima gwo. Omanye eriyo ebintu bingi nnyo okusaba kulimu enjawulo ssebo. Omuntu asaba ano n'abalaga nti ndi mutuufu ndi mwoyo nnyo n'akulaga nti naasaba nnyo naye ng'ebirowoozo bye birowooza omuwala gwe yakwanye, birowooza omusajja gw'ayagala ennyo, birowooza emmere gy'alese ku kyoto, birowooza amata ge agagenda omuyiikako. Katonda atunulira mutima ow'oluganda. Omutima gwo guli mu maaso ga Katonda oba gulowooza birala? Ogenda mmala ebbanga lyo lyonna ng'obadde mu kusaba n'okusiba naye nga Katonda akulabanga atalina kyokola. Nga Katonda akulabanga atalina kyokola, atalina nga kugamba akulabira ddala nga oli bubi. Tugenda gwa mu maaso ga Mukama olwaleero. Dakika zigenda kuba ntono nnyo. Nsiiba nkibagamba buli lunaku, Katonda tafaayo buwanvu bwa ssaala ki, afa kiri mu mutima gwo. Naye wakati nga tugenda okusaba njagala owooluganda okitegeere nti gwe kirungo kya nseeno. Mulokole gwe njagala olwaleero okitegeere nti gwe kirungo kya nseeno. Nagambye dda nga bwe tufumba enva ne tuteekamu ebirungo, tuteekamu ennyaanya, obutungulu, biringanya, green pepper byonna, manya gwe ebyo gwe obikola. Buli bw'okola ekibi omulokole ekintu ky'otalina kukola mu butuufu bwakyo, amaaso gonna gali ku ggwe. Tugenda gwa mu maaso ga Mukama twenenye okwekkiriranya kwonna kwe tubadde tukola. Njogera naawe brother abadde akimanyi nti okwegatta n'omukazi gw'otannaba kuwasa kibi naye ate n'ogenda mu maaso ng'okikola. Njogera naawe sister akimanyi ogende wa brother nga tannakuwasa kikyamu naye n'ogenda mu maaso ng'okikola. Bw'obanga obooluganda kino ekintu okitegedde leero wadde obadde ng'olina akwogereza ennyo eyo mita box toddamu gibikkula, giteekeko siiru obeere ng'oweesa Mukama ekitiibwa. Omulenzi oyo akwagala ennyo, leka akole ekiweesa Katonda ekitiibwa. Banaye tuyige okukola ekiweesa Katonda ekitiibwa. Buli w'oliweesa Katonda w'ekitiibwa, enzigi zigenda kweggulawo zokka. Leka Katonda yeegulumize mu ggwe wabula so si ggwe kwegulumiza. Njagala owooluganda okimanye nti olina kukkakkana wansi. Oyo akuwana nti oli mulungi nnyo, bw'oba oli mulungi nnyo olina akabina kanene nnyo, oli mweru nnyo nga bw'ayagala, akutwale mu kyaki akutongole. Akutwale mu kyaki akutongole. Naye twekkiriranyiza nnyo n'okola ekikyamu ng'abasumba bakiyimbirire mu mutuufu Mukama asindise bannabbi be okwogera ekintu kino, naye tukikola nnyo nga tumanyi kikyamu. Bw'abadde akyakikola ng'obadde tokimanyi, yes Katonda ajja kitegeera nti obadde tokimanyi, naye leero kituuse mu matuugo era okitegedde nti okwegatta n'omuntu atannaba kuwasa kikyamu, obwo buba bwenzi. Alina amatu awulire omwoyo kyagamba ekkanisa. Tugenda gwa mu maaso ga Mukama twenenye. Abawa obujulizi obw'obulimba tugwe mu maaso ga Mukama twenenye. Tuyitiridde nnyo okuwa obujulizi obw'obulimba. Oli mwana watu n'alinnya katuuti naawe obujulizi nga byayogera bya bulimba naye akiwulira, naye n'asalawo okugenda ng'akola ekintu ekikyamu. Mukyala gwe Yesu ofunye olubuto mu musajja omulala atali bbaawe wawaka. Wayenza atogaseeko okulimba. Lwaki okyalemezaawo nti omwana wuwo? Bw'oba oyagala ng'owulya otankana matankani, mwana mutwale ku DNA ewakiriba ku kyawe naye ng'oweesezza Mukama ekitiibwa, ate olulala tokiddangamu ekikyamu ekyokoze. Ffenna tutambulira mu nsobi, tewali atuukiridde. Ensobi zikolebwa abantu. Naye bw'oba okoze ensobi ezo daddala okoze otya weenenyezza ensobi gy'ovuddemu maze n'ogiddamu, kubanga ebiseera ebisinga tukola ensobi nga tukitegedde nti nsobi, naye ate eriyo abakola ensobi ng'akimanyi nti nsobi. Njogera naawe omukyala step mom aloga omwana wa banno nga gwolinga weeradde nti naawe ozadde. Mazima ddala n'osiranya omwana wa munno nti talifuna wadde akasente. Omwana n'akula n'asoma ebitabo bye n'abeera n'eziddiguli naye nga talina wadde akalimu, buli bw'atambula tewali amuyambamu wa mulimu. Omutima omubi ogwo gwaki balokole?
naye ate nga kyewunyisa okeera ku makya nokwata bayibuli yo n'ogenda ku kyaki n'osaba n'okomayo waka n'ojjulira abaana ababa emmere abamuno n'otabawa mmere nga naawe emmere yogenda kugiri omale ogitwala emmanju ate enkeera enjala ebeere ng'ekuluma. Abakyala twejjemu omutima omubi, abakyala twejjemu omutima omubi. Omwana talina musango, omwana gw'otulugunya buli ssaawa talina musango. Naye tuyitiridde nnyo okubeera n'obujja ku baana b'abannaffe olwokubanga omwana weerabidde bannaye njagala nkubulyeko mulokole buli kyokola oba osize. Nsiiba nkibagamba wano togenda kusiga bijanjalo okungule kasooli. Manya buli kyosiga kyokungula. Abamu tubonaabona ebibonoobono ebitali byaffe ebyabazadde baffe bye baakola. Naye gwe weewaddeyo toyagala omwana we kibonoobono ky'owatambuliramu n'omwana we akitambuliremu. Haleluya. Tulekeraawo okukola obubi nga tukimanyi nti bubi. Tuve ku bubi. N'ogenda mu kyaki ndabyeko abantu. Oli nagenda mu kyaki n'asooka kutunula bw'ati n'akubinula n'akuzza wansi. Olwokubanga oyambadde busapatu. Ate ye yeekubye akawoowo akawunya obulungi. Tulekeraawo okusosola mu bantu ffenna maaso ga Mukama tuli ekintu ekyo. Kyova olaba ye bw'aba atonyesa enkuba agitonyeseza ababi n'abalungi. Tulekeraawo okwekkiririranya omanyi kyokola kikyamu naye n'osigalako ng'okikola. Bw'oba omanyi ekintu kyokola kibi bannaye kireke. Omubi aleke obubi bwe leero lwe lunaku lw'omanyi okyoba enkya tookeese. Haleluya. Saagala ogambe nti bannaye Rose leero nga mukambwe nedda siri mukambwe naye njagala nnyingira eggulu nga naye bw'oliyingira. Kati bannange olw'ekigambo kino tugenda kwewaayo tugwe mu maaso ga Mukama twegayirire twenenye. Naye next time tubeere nga tubeera kwegamba. In fact, egenda kubeera homuwakayo kigenda kuba gy'oli. Weeweeyo gwe nga ggwe. Next time we tukomerawo beere nga like weerabamu change. Bw'oba obadde owemula nnyo ebyokuwemula bireke. Obadde olaba ebifaananyi eby'obuseegu ebyo bisse ebbali genda ng'obyejjako mpolampola. Naye mazima n'oloota leero n'enkya n'eruli nga abasajja bakozesa bw'otula n'abakazi b'otategeera nako oba okitegeera. Noweerabira nti egyo giba mizimu gy'oweebaka nagyo. Lwa bifaananyi ebyo by'olaba. Okuba akafaananyi n'okwoza omukyala n'omwambula yenna. Omwami n'omulwa olwokubanga olabye 6 pack wena. Tugenda leka obubi. Katonda affe takolagana na bubi. Tugenda leka obubi. Oli n'abagamba Mukama yeebazibwe naye ng'akimanyi bulungi nnyo yiriza eri mu kiwato kye. Obufumbo bw'abalokole ennaku zino obusasaaganye nnyo butawuliriza ddoboozi lya Mukama. Twekkiriranya nnyo olw'okubanga gundi gwenjagala. Naye nga mulokole munnange omanyi naawe kyoliko kikyamu bakulabudde abasumba. Mukama ayogedde n'abantu okuyita mu birooto okuyita mu kwolesebwa okuyita mu kintu kyonna n'ayogeza n'abaana abato. Naye nga laazima oganye okukola ekyo Mukama ky'ayagala. Ebikolwa byaffe biyiga okuweesa Mukama ekitiibwa gwe ng'omulokole w'oli. Njogera wano naye mpulira ennaku mu nda yange kubanga bannange ebikolwa byaffe tebiweesa Mukama kitiibwa wadde n'akamu n'akeddaga nange sijja kwejjamu. Naye kino ekigambo nze kirabika kibadde kyange. Leero omwoyo wa Mukama yakisindise nga kyange gwali eyandaba essaawa zino simanyi oba kikyo oba si kikyo. Naye mbadde nsaba naye kibeere ekyo tukyukire wamu. Buli lunaku tubeere nga tufunawo change empya mu bulamu bwaffe. Bw'oba badde ovuma nnyo banno okikyuse. Bw'oba badde olimba nnyo kikyuse kiveeko. Haleluya. Omuntu bw'akusaba sente n'omugamba naye sirinawo sente. Kitegeeze nti ddala obadde toyina naye buli w'onoogamba nti toyinawo sente naye ng'oziyina manya zigenda kubula. Munnyonnyole munnaye mbaddewo ne sente naye ziyina ekingendo zikolamu period. Anyiige naye nga gweweesezza Katonda we kitiibwa. Abalokole tweweeyo nnyo. Katonda waffe Katonda atasosola oba oli mulokole oba si mulokole. Tuyiga okwagala abantu bonna ekyenkanyi. Omusamize tayagalikika naye tulina omwagala olw'empaka kubanga alina okukyuka ku lw'ebikolwa byaffe. Naye omulokole n'obeerawo nga gwe beewaayo okuvuma omuntu. Oli yampasulidde omukazi wange jangu mulokole omunvumireko. Lwaki gwe mulokole gwe bakozesa? Haleluya.
tuyina okukyawa obubi tugenda gwa maaso ga Mukama mu kwenenya mu kwewaayo ffenna n'omutima gwo gwonna ove mu bibyo oli akkoze obubi lwaki oyongerezaako obubi obwo byakkoze naawe mbu omusasule bw'omusasula ofunemu ki mulekere Katonda musonyiwe n'omutima gwo gwonna si mwesonyiwa bwesonyi naye musonyiire ddala omanyi okusonyiwa abantu munaye bagamba bwe bati agamba yinze namusonyiwa naye nga teyamusonyiwa wabula yamwesonyiwa bwesonyi musonyiwo nga ne bwabumusinkana akamyanso kali munda tekakumyansuka njogera nawe omusajja gwe basiba abaana balamba nga gwe basomeseza batuuse ku university oluvannyuma ne bagamba si babo naye buli wolaba omukyalo oyo n'oyagala akantu ne kakumyansuka n'oyagala omutu gw'obutuuzi buli wolaba omwana nga ayitawo atambula bwati n'ekiwago noga kale omwana yanibadde wange sonyiwa leka ekyo kireme kutwala mugenda Katonda ayina ensonga lwaki oyo omwana si wuwo sisito okimanyi olwokubanga ofunye olubuto nga tebannakugatta n'ogenda n'olugyamu ate nga okimanyi okukola abortion kibi oye omusango ogyemu nabbi wa Katonda ogwo omusayo gwe tugenda guddawo n'olw'ensonga tugenda gwa mu maaso ga Mukama buli omu ogenda kwenonya omanye obubi bwo bw'otambuliramu bw'oba ng'oli mu bantu bakwetoolodde leka omutima gwo gwogere Katonda atunuulira mutima tatunuulira guno mumwa gwogera leka omutima gwo gwogere gubeere nga gwenenyeza Katonda omugambe mutuufu Mukama nsonyiwa gwe kennyini omanye obubi bw'otambuliramu okimanyi bulungi nnyo ku mulimu w'oli awo oyina kiyiriza eri ky'osiba kikunywereze ku mulimu awo oluvaawo ng'ogamba Mukama bange abampisa bubi era biki Katonda anakuwatya omukisa ogugenda ku level endala nga olwedde gwe weesibirawo awo ologa banno naawe okimanyi nti obaloga buli omu amanyi obubi bwe bw'atambuliramu ze naye siri mutuukirivu nagambye dda kino ekigambo kyange tugenda gwa maaso ga Mukama twenenye olw'okwekkiriranya kwe tubadde tutambuliramu nolaba omuntu nti olwokubanga ayambadde essaati ya yellow n'omukuba nolaba omuntu nga ayambadde essaati ya red n'omukuba ayayayaya owooluganda ebintu bino ebimu tugenda obibalirwako ewa Katonda ogenda genda mugeyeno olw'akantu ak'ekisiru bwe kati yes totuganye omuwagizi w'oyo omwagala nnyo omuntu wo omwagala nnyo yes mwagale naye ate tolaga mutima mubi eri bantu balala tiyiga okukola ekiweesa Mukama ekitiibwa mulokole munnange yiga okukola ekiweesa Mukama ekitiibwa abantu yes beekalakaasa ekikubisa abantu ng'oli mulokole kiki gw'olina okukola ekyo ekiweesa Mukama ekitiibwa ebikolwa byaffe ennyambala yaffe enneeyisa yaffe leka egulumize Mukama waggulu leka egulumize ekitiibwa kya Mukama haleluya leka etwale ekitiibwa kya Mukama twigamba buli kye tukola kibeere nga kiweesa Mukama ekitiibwa byebyange ebyolwaleero badde nkusaba abadde yeetaaga okwetwala ng'owulira olina ekibi ky'okooye olina obubi bw'okooyedde ddala obadde ologa nnyo obadde osula ku kitanda naye nga wansi wajjuddeyo ebintu bya lubaale emizimu gyonna gikusuuza gikutunuza kwegamba bwe nolina okoze ebintu bingi ebibi ng'owulira wandyagadde okwetwalyako Yesu Kristo omukuba omulokozi wo kano ke kadde owooluganda salawo n'omutima gwo osalawo obusazi n'omutima gwo badde nkusaba weekwate mu kifuba nkwatuza obulokozi ofune essanyu nga essanyu sikkake okubeera omugagga owooluganda siri essanyu okubeera n'omukazi anyirira asinga obulungi ku kyalo siri essanyu tubalabyeko abalina abasajja abeebiwago nga basula batunula abalina ssente ennyingi nga basula batunula essanyu liri mu Yesu Kristu yekka naawe okimanyi ogenda mu ssabo naye okimanyi tulekerawo okwekkiranya essanyu lyokka liri mu Yesu naawe okimanyi buli wosenza Yesu Kristo okuba omulokozi wo lyessanyu lyo yensonga lwaki bagamba abalokole bagwa ddala osanga omulokole amazima ga Katonda ali mu ggulu ng'anyirira ne weebuuza ennaku zinaakolawa yafunayo ekisajja ekimuwa ku ssente ng'amazima tewali ng'ebyo byonna yabikwasa Mukama yakuba akanyirirako kwobadde weetaaga n'akuzza buto n'obeera n'emyaka 4 myaka 5 naye nga abantu balowooza oli waaga abadde yeetaaga okutwala Yesu Kristo okuba omulokozi okwata mu kifuba tugende mu maaso oyatula obulokozi otwegatteko gamba nti ayi Yesu
olwaleero nzize mu maaso go n'omutima gwange gwonna nga njatula n'akamwa kange nti ndokose. Sangula amannya gange aga Rosette Nakazibwe mu kitabo eky'okufa ogawandiike mu kitabo eky'abalamu mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Akantu kaba katono nnyo bwe kati akagamba nti olokose. Kati olokose ow'oluganda oli mulokole, n'olw'ensonga eyo tugenda kuba tukusabira osobole onywezebwa mu bulokole, ate era gwe abadde yagwa naawe kenyinyini abadde yekkiriranya ng'okola ekikyamu naye n'ogenda mu maaso ng'okikola tugenda gwa mu kwenenya. Tuleke obubi obwo. Katonda affe Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira, agenda tusaasira, trust me. Tusobole otambulira mu mikono gya Mukama. Ogenda laba wakati w'omwaka guno egunaggweerako agenda aba n'enkyukakyuka mu bulamu bwonnene nnyo. Singa onootambulira mu bintu bye tubadde tusomesa okuva weekend omwezi guno gwonna. Haleluya. Kale wewombeke tuyingire mu maaso n'okusaba. Nkimanyi oli bize nnyo olina ebikusumbwa naye kano ke kadde weenenye. Haleluya. Omwoyo wa Mukama agenda tukulembera n'essaala ng'ogenda mu kwenenya. Omanyi bulungi nnyo biki ebyo. Katonda asinga bakatonda tukuwa ekitiibwa omuyinza w'ebintu byonna, tukugulumiza ku lw'ekisa kyo, ogulumizibwe Katonda omwesigwa. Nkwebaza ku lw'ekisa kyo, ku lw'obulungi bwo Katonda asinga bakatonda. Oli Katonda omwesigwa, oli kiddukiro kyange Mukama. Teri Katonda alinga gwe ate era teri akwenkana kabaka Katonda. Osinzibwe Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Mukama nkugulumiza ku lw'ekisa kyo, ku lw'obulungi bwo, ku lw'abooluganda be watuwa Mukama. Taata nkwebaza kubanga taata toganya muntu kusinkana muntu nga tewali kigendererwa. Nkugulumiza Katonda asinga bakatonda kubanga otuliranya ba Destiny Helpers baffe. Ondenderezebwe Katonda asinga bakatonda, ogulumizibwe ku lw'obulungi bwo Mukama. Nkwebaza ku lw'ekigambo kino ky'otusindikidde Mukama kubanga kyawandikibwa totuma kigambo ne kidda gy'oli nga kyereere okujjako nga kimaze okukola ekyo ky'otukitumidde. Mukama ani alinga gwe Katonda omwesigwa, tewali akwenkana kabaka. Gulumizibwa nga Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Kyetuvudde tujja mu maaso go Mukama nga tufuka omutima gwange mu maaso go Mukama. Katonda ng'oli Katonda atunuulira omutima. Kabaka tata omutima oguboneredde Mukama tata gunaalaba ekisa mu maaso go. Tata kyenva nzize mu maaso go n'omutima gwange wakati n'abooluganda bonna bwe tusaba nabo Mukama. Nga tukwegaya tata otunaze otutukuze Mukama. Tubadde tutambulira mu kwekkiriranya Mukama ne tukola obubi nga tukimanyi nti kibi naye ne tugenda mu maaso n'okukikola nga tugamba tuneenenya naye Mukama tusaasire Katonda asinga bakatonda. Tukwegayidde tusaasire abagenda n'otwekkiriranya n'otwagala bakazi bannaffe nga tukimanyi nti nno kibi Mukama ate nga kyekyaleetera okuzikiriza Sodoma ne Gomora. Mukama tukwegayidde tusaasire otunaze otutukuze. Tusonyiwe olw'obubi bwonna bwe tutambuliramu. Twenze mazima watuwa abasajja ne batuwasa Mukama naye twendedde mu bufumbo bw'abasajja Mukama. Taata watuwa abakyala abalungi ennyo abakyasinza obulungi naye era totumatira mutima gyaffe. Tutambula twenda buli kaseera Mukama tusaasire Katonda ntata obutali butuukirivu bwaffe Mukama. Taata watuwa buli kimu kye twagala naye Mukama Taata tugenda ne tutandika okusamira ne tutandika okwekkiriranya okugeya ne tukufuuka okugeya Mukama Taata okulyasamanya ne tukufuuka okulyazaamanya. Tukwegayidde Katonda asinga bakatonda, leka omukono gwo kutukyuse, leka ekisaawe kitusinkane Katonda omwesigwa. Leka tulabe obulungi bwo mu maaso go Mukama. Leka tulabe ekisa kyo Katonda omwesigwa. Tukwegayidde Katonda nga tukyayi obubi. Babrother tumanyi okusaba basista olw'okubanga tubataddemu ssente zaffe ne tubakanda nti anze munaye metabox njagala ogikwatako nga tukimanyi nti ekyo kibi okwegatta n'omusajja atakuwasiza naye Mukama tukomyewo mu maaso go nga bwe wagamba nti no bwe tulidda gy'oli naawe olidda gye tuli Mukama tukomyewo gy'oli nga tuleka obubi bwonna Mukama. Tusaasire otunaaze otutukuze olw'okwekkiriranya kwe tubadde Mukama. Tusaasire ayo omwoyo wa Mukama obadde ng'otulabula n'ogamba Rose kikyogenda okukola nga kikyamu naye nze nengenda mu maaso n'okikola. Ayi Katonda asinga bakatonda, leka omusaayi gwo gunaze guntukuze, leka ekisa kyo kibeere wamu nange Mukama. Leka ndaba obulungi bwo Katonda omwesigwa. Nkwegayiridde ntukuza mu maaso go, ntukuza Katonda asinga bakatonda. Leka ndabe okusaasira mu maaso go Mukama. Neetaaga ekisa kyo, ndeeta babrother ne basista abakalokoka essaawa zino Mukama. Bw'oli Katonda asaasira wamu n'abo ababadde baagwa, abadde batambulira mu bubi Mukama. Tukwegayidde Katonda asinga bakatonda, tuwa omwoyo alumiriza ekibi, abadde yakalokoka munyweze mu bulokole Mukama. Muwe omwoyo w'okwagala Kristo atambulire mu mateeka ago Mukama. Leka tukyawe obubi Mukama nga bwe wagamba nti osinza Katonda omuyeekera omwagaliranga ddala. Tuleke okusinza abakyala be twagala, tuleke okusinza amayumba ag'ebbeeyi, tulekoleawo okusinza ebyobugagga bye tulina Mukama. Tukowoola okubeerawo kwo Mukama. Tukwegayiridde Katonda asinga bakatonda, tunaaze otutukuze, tunyweze baganda bange mu kubeerawo kwo Mukama. Tuwa omwoyo alumiriza ekibi,
leka tutambulire mu kubeerawo ku mukama leka tuwagale okuwagala mukama tata nga gwe bw'otwagala tukwagale leka tuwagale abaana babajja baffe mukama katonda asinga bakatonda nga bwe twagala abaana baffe mukama weewaawo abaana tumanyi obbaga ate ne batukolera bakafaya ne bagamba oba onayagala kundoga kyavanjagala bwati mukama tukwegayiride ffe tukolerera ggulu mukama tukwegayiridde tuteekeko ekisaakyo tusobole okwagala abatayagalikika naye tugenda tubeera n'abantu nga mazima bazibu okwagalibwa naye mukama tata gw'oli katonda ayagala buli omu ekisaakyo kiba kijja buli lukya tuwe ekisa ekyagala abo abatatwagala tuwe ekisa ekikolera abo abatayagala kuwulira byetu abatuloga mukama tubaagalireyo nga gye bali tusobole obbeenenyezanga tukowoola obulungi bw'omukama tukowoola ekisaakyo katonda asinga bakatonda leka otukyayisa ekibi oyo yenna gw'obadde owadduwaakawo omulimu mukama akimanye nti ekibereberye tekiba mu nsawo ze kyonna kigenda butereevu mu kyaki ewooyo omusumba we taata tukwegayiridde abali ekimu eky'ekkumi mukama tukwegayiridde tusonyiwe otusaasire tukimanyi bulungi nnyo nti ekimu eky'ekkumi si kyaffe kigenda mu kyaki naye mukama ne tuddako ne tukirya tukowoola ekisaakyo tukisaasire mukama tuwa omwoyo w'okujjukira nga tujjukire ng'omusala gufulumye tukimanye tulina okutoolako ekimu eky'ekkumi ekiweebwayo ate tusigene ku nsigo tukowoola obulungi bw'omukama tukowoola okusaasira ku kabaka abakabaka tukwegayidde katonda omuyinza w'ebintu byonna jjangu tukulembere mu kimu kye tugenda okukola taata tukowoola obulungi bwo tuwa omwoyo w'okusoma bayibuli mukama tuwe ekisa tusome bayibuli ate nga tuzitegeera buli kye tusoma tubeere nga tukitegeera ayi omwoyo wa mukama nkugulumiza katonda asinga bakatonda kubanga oli mwesigwa oli w'amaanyi nkwebaza ku lw'ekisaakyo nkwebaza kubanga kino ekigambo mu butuufu nze leero kibadde kyange taata ogulumizibwe katonda asinga bakatonda kubanga ogenda kunkyusa kubanga buli lukya ogenda kubeera kunteekako eddaala eppya ogenda kunninyisa waggulu mukama oweebwe ekitiibwa katonda asinga bakatonda ogulumizibwe katonda asinga bakatonda otenderezewo kubanga ensi yaffe uganda okiteekamu obukakamu okiteekamu okubeerawo ko gwe ogenda otulendera omufuuzi omukulembeze akuweesa ekitiibwa mukama taata oli katonda omwesigwa gw'omanyi asaana okubeerako mukama taata ogulumizibwe afenafena ne tunaaba nga twagala omuntu omubwete naye nga gw'olina gw'oyagala mukama tuba tumala budde mukama katonda asinga bakatonda katubikulekere mukama gw'oba olonda omuntu agenda okuweesa ekitiibwa omuntu agenda oleeta enkyukakyuka mu ggwanga omuntu agenda okwegamba nga kimu kikuweesa kitiibwa tukowoola obulungi bwo tukowoola ekisaakyo tukowoola okwagala mukama oyo yenna agenza osaddako omwana abandi olw'okubanga ayagala bufuzi agenza okuwaayo ebyo bikimbiwale tuletere baluminati mukama tumugaana okufuga tukowoola omukono gwe guba gwerondera omukulembeze katonda asinga bakatonda kubanga omukulembeze omutuufu ava eri ggwe taata tukowoola obulungi bwo tukowoola ekisaakyo tukowoola okubeerawoko twambaza omwoyo alumiriza ekibi tukyawa obubi naye olina akimanya nti mulokole abantu bonna nabakimanyi nti alina kukola kiweesa mukama kitiibwa neyekkiriranya n'alyoka akola ekintu ekitaliimu n'amagezi mukama tukwega tuwa omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera nkugulumiza katonda asinga bakatonda omwoyo wa mukama webala nnyo okubeerawo ku lwange nze kubanga nze roozi nze bino sisobola byogera naye olw'ekisaakyo webala olw'ekisaakyo webala olw'okubeerawo ku lw'abaana bo nkuwa ekitiibwa katonda asinga bakatonda ogulumizibwa empologoma ya yuda otenderezebwe ku lw'enkyukakyuka gy'otutaddemu kubanga ffenna otuzizza bujja ate era otukyayisizza obubi ekitiibwa n'ettendo byonna mbizza gy'oli mu kristu yesu omwana akatonda omulamu otusabidde n'okwebaza ffenna ne tuddamu nti amiina era amiina gamba nti amiina haleluya kale n'olw'ensonga eyo nsanyuse nnyo okubeera gwe yabaddewo omuntu okuva gye twatandikidde mpaka luno mubutuufu leero tututteko essaawa nneneko tututteko essaawa nneneko nange bayitawe neekanzewekanze nga naye mukama tumugulumiza ku lw'ekisaakye kansabe obanga obadde gwe mulundi gwe okusooka okundaba sharinga likinga ate era following page yaffe erimu Rosette Nakazibwe ku YouTube yaffe erimu Rosette Nakazibwe osobola ogendayo no subscribinga no commentinga ate era no likinga haleluya mukama akumpeera omukisa sharinga enjiri eno ekigambo kino kibeereko omuntu omu gwe kikyusa nkugamba nnyo buli wosharinga nawe obeera obuulidde enjiri sigamba nti nze sekka yimiridde wano nze abawulidde nzekka naye naawe wataddeyo obudde n'ogula eddatawo n'oteekako n'osharingira omuntu oyo bw'aba akyuka nze naawe tuba tubalibwa omukisa gwe gumu haleluya kale mbaagala nnyo tulabagana olunaku olw'enkya ku makya mu programu yaffe Good Morning Holy Spirit eno ekigambo kya mukama kijja kuddawo ku lunaku olw'emmande era saa 11 ezoregulo haleluya mbaagala nnyo mubeere bulungi era mweraba tusinkane olunaku olw'enkya ku makya mukama abankuumire